Balamusiza nnyo abali ku the updates online page mwebale kubaako mwebale kubeeranga mugoberera ensonga. Mr. Update nyingiddewo mubaka wa parliament owa Kawempe North Constituency nga nyingiddewo ne update ezokya. Mr. Update twabagamba nti never joke with people power. Ekyo bulijjo tukibagamba abamu nga tebakitegeera. Never joke with people power. Manyi g'abantu tegazanyirwako. Nyina update gye njagala okubawa nga ntaddeko ne ka smiling face. Twabagamba ono Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yajjanga Kiddo. Ono Robert Kyagulanyi Ssentamu yajjanga Kiddo. Sharing ayita muno Mr. Update mbategeeze ate agakagwawo. Sharing ayita muno mbategeeze Mr. Update agakagwawo immediately. Twabagamba ye Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu olyokanga nojja mwongera okuwera Mr. Update abenga atandika dakika ntono nnyo ate mbenga mbasibula eno update mbadde siyinza butagibawa because yakagwawo mu dakika ntono nnyo emabega. Olutalo wakati w'abalooya ababadde mu musango ogwawawabirwa mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu ne Sekuritale General w'ekibiina kya NRM bitandise okuba buguma. Bitandise okuba buguma. Kyani kya Sekuritale General, kyani kya balooya, kyani kya Sekuritale General, kyani kya balooya. Twabagamba never joke with the people power. Twabasudde omupiira bweguti mu magulu basattira nagwo. Oluvannyuma lwa mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu okujjayo omusango mu Supreme Court naga nti omusango guno agulengeddemu obutali bwerufu, agulengeddemu obutali bwenkanya mu ngeri emu oba mu ngeri endala okusinziira ku neeyisa y'omulamuzi oba ya Chief Justice Alphonse Dolo eneeyisa gy'abadde yeeyisaamu. Kakati wazzeewo ate olutalo olulala. Jjukira bana NRM balooya bayingira mu musango guno nga bazze lwa bintu bibiri. Ekisooka balooya bagenda okujja baba bazze kukola ssente. Bo bayingira mu kintu nga bazze kukola ssente. Kati mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu kye yakoze okujjayo omusango ettooke ery'abalooya aba NRM n'alirinnyamu. Kyova olaba wabaddewo okubagana empawa. Basooka ne bateekawo intimidation. Bwe mujjayo omusango mugenda tusasula ssente nnyingi. Ng'era be boogera bwe mujjayo omusango mugenda kusasula ssente nnyingi. Sekuritale General wa NRM nadduka emisinde temujjayo omusango. Omulamuzi Alphonse Dolo yennyini omusango abadde tayagala guveeyo nga weewuunye oba nga weewuunya fe abaloopye tutuuse ekiseera tugamba tetulengedde bwenkanya omusango tugujjeeyo. Lwaki gw'oteekawo embeera egutulemezaamu? Kumbe abantu bano babadde balinawo ebigendererwa byabwe. Sharing ayita muno Mr. Update live etandika butandisi. Tukyali batono nnyo. Twabagamba nti Katonda wa people power teyeebaka. Twabagamba oyo Robert Kyagulanyi Ssentamu God sent kasitart alengera ekintu n'agamba nti kino kiba bwe kigenda okubeera. Abasajja batandise okulwanagana bokka. Kati ate kibalwanya ki? Ssente ze zibalwanya. Twakanya mwino tuwa ssente bweziti. Kakati omusango omusajja agujjeeyo mwe mwabireese. Lwaki temwamukkiriza n'awaayo obujulizi? Kati omusango amaze okugujjayo ffe si musango gwaffe abono be balooya ba NRM. Ffe si musango gwaffe omusajja abajjeeyo omusango si musango gwaffe ffe zaffe tuzaagala. Balooya kati bato esituse wakati w'abalooya ba NRM ne Sekuritale General ye yabapatana n'abateeka ku mulimu. Kati lutalo sharing ayita muno byaba bugumye dda. Twabagamba NUP we mukoma okulowooza ffe we tutandikira. Kubanga bulijjo nange neebuuza lwaki abasajja bano balemeddeko omusango gugende mu maaso. Bannange omusango togujjayo. Bw'ogujjayo ogenda kusasula ssente ezenga si nnyingi. Ne tubagamba we are ready to pay. Ate mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu wabagamba bulungi. Nobagamba nti omusaayi gw'Abannayuganda oguyiise tegusobola kubeera nga gwenkanankana ne ssente ze mwetaaga okusasula ffe tuzisasule nti nga compensation olw'okuba tugyeyo omusango. Ekyokubiri nze naloopa bwe nzigyayo omusango
ngambye eti nduzinze interest musango ate compensation eba yaki kitegeeza balina kibayinamu waliwo Eden agenda Mr. Update je njagala mbategeeze nolwekyo byababugumye dda Katonda wa people power teyebaka era Mr. Update wenga funye nenga nti gana ate sinza butagategeeza bantu baffe abali ku the update online page bane mukyali batono nnyo Mr. Update nyagala bawa update ene dakiika 15 then atemba sibule ngenda ate ku kintu ekirala ennyo naye nga agakagwawo olutalo lusituseeho wakati w'abalooya ba NRM ne Secretary General wa NRM batandise okubeera nga bawagisiganya ebisongovu kyani kya Secretary General kyani kya balooya kyani balwa kati batandise kulwanagana mwatupatana buli mutugukoze lwaki temwakkiriza omusajja n'aleeta obujulizi lwaki mwabuganye ffe tulina musango ffe zaffe muzituwe kati ye batezeewo twabagamba ffe tetukola kintu nga tetuyina kye tulengedde Alphonse Dolo omulamuzi mumulabye olwaleero mu kooti nga si y'oli omukadde abadde ayogeza arrogance sajja bane nga Alphonse Dolo ng'obadde oyogeza arrogance nga niyo omusajja ono kiki mugende ku plan B oba plan A ganye mugende ku plan B nitumbuza plan B ani yagigamba ffe tuli ku plan A we are removing a dictator twawangula akalulu twetaaga wini yaffe kati olutalo lusituseewo olw'essente jukira bali babanja babagamba muno etwakkanya temusango guno tugenda guwoleza omwezi mulamba mutusasule ezaffe kakati bwabanga omusajja omusanga agujjeeyo ffe tetuyina tabu ffe mutuweeza ffe bano babagamba tubawaako afu kati ate olutalo kati oluzzeewo ate lwa mawulire ga kubanja balooya ba NRM neyabateekako Secretary General okubeera nga bawolereza byebyo byetubagamba bulijjo ffe twabadde twanditekitinze dde ekintu kino ne tukanyuga omupiira ne tugubateeka mu magulu kati basatira nagwo balwanagana nagwo n'olwekyo ye update eyakagwawo olutalo lusituseewo twabagamba Mr. Update twabagamba n'olwekyo Robert Kyagulanyi Ssentamu olyokangano jja bintu bino abasajja obaswazizza bannange mbabuulira mazima tewali muntu mu Uganda agenze ku likodi nga alese obulere gye bayita judiciary abo balani comrades bade bayita the land comrades aba honorable Kyagulanyi abasense budde n'abaleka bulere naye nga jjukira bo bennyini be basooka okweyanika tugenze okuwunzika nga balani comrades bafuuse ba unlani comrades as we talk now tuzze tuleese omusango tubagamba naye katuleeta obujulizi obulaga nti akalutu akawangula mutukkirize tusabu meeting affidavit zaffe tuleeta abajulizi abagamba nti bane bino byaliwo nga tusuubira akalulu omusango ogwo twetusuubiramu ensala bbiri either okulangira Robert Kyagulanyi Ssentamu nga president eyalondebwa ow'eggwanga Uganda oba okulangirira kye bayita by election byebintu bibiri bye twasuubira mu ruling ya Supreme Court abasajja ne beerabisa ne bagaana ku ebyo ebibiri okukolako ekimu bagenza okuwunzika nga bo bennyini beeyanise tebakomye kweyanika kati balooya olw'okuba babajja omugaati mu kamwa ne NRM Secretary General batandise okulwanagana bamugamba tuweeza ffe twakkanya kuwoza musango omusajja bw'aba agujjeeyo si ffe tulemeddwa lwaki omusajja temwamukiriza n'aleeta obujulizi ate si ne mumuvunvubikira mu kooti abasajja bano beerabisizza nnyo twabagamba Kyagulanyi Robert Ssentamu kasitanga ayogera ekigambo Mr. Update babukubi saluti oyo Robert Kyagulanyi Ssentamu buli institution yonna tugenda kugirabisa actually kati awe tugenda okubaza tugenda bazza katakakati buli institution yonna ekola nga tokola ku lwa bannayuganda ng'okola ku lwa mwami Museveni kyekiseera tugi exposing kati yo judiciary ewedde mbabuulira mazima downfall ya judiciary evudde ku election petition 2021 ekyo kigenda genda byafaayo bana abalamuzi ba Supreme Court mbabuulira mazima Segirinyanga mwenna mundaba wana bali ku the updates online page aba balamuzi ba Supreme Court nteekawo n'omukono gutemako gwe kubaako omu asobola okugenda mu first world country omu yekka na traveling anagenda mu first world country
ate mubalaba bonna bakadde bonna bazeeyi balina ebirwadde babadde babajjanjabira UK babadde babajjanjabira Netherlands babadde babajjanjabira mu America kyekiseera tutandika okubeera nga tulanaba nabo emulago ekiruddu mu ddwaliro ery'ekawaala mu ddwaliro lino ery'ekawempe tutandika okubeera nga tulanaba nabo babadde bagenda ne bafuna medication mu fast forward countries abo kwabo tekuli asobola kati kuddamu kulinnya nnyonyi akugoba takutadde tabulwako kyakusuuza oba ekyo mukiyita emmere akugoba takutadde tabulwako kyakusuuza abo boka awedde mudda tewali muntu no Alphonse Dono oli musajja genda ku American Embassy bakuwe visa genda ku American Embassy bakuwe visa genda ku United Kingdom Embassy bakuwe visa oba ku European oba fune bagita jesengeni visa genda ogifune kwabo tekuli abo baba bamaze okweyanika kati ennaku erina bayengera wano mu Uganda era kati mutandika okugenda mu malwaliro n'olabanga ebitanda byakulwanira manya nti Alphonse Dolo alina ekitanda kwali mmwe mwetadde mu firing range ono Kyagulanyi Robert Center mu God Cent kasita agamba ekintu n'otakiwuliriza ng'ogenze twabawa chances ne musooka ne mugoba first application gye twasooka ne tuleeta ne mugigoba tusirika ne tuleeta second application ne mugigoba batuuse ekiseera Alphonse Dolo mumulabye olwaleero ng'alinga enkoko ekubiddwa enkuba nga yina yeezinze bw'ati si oli eyali alogeza arogance ng'omupiira gumutuddemu ayogeza kati nga alikaamu neŋŋamba nti obusungu bwe yakozesa luli kati ate bulazeewa obusungu bwakozesa luli ate bwadde bulazeewa ng'ali kaamu nga toyinza gamba nti Alphonse Dolo nga toyinza gamba nti Alphonse Dolo lwaleero ye yazze era luwaŋŋambye oba teyazze ne mbagamba nti abaddemu mu kooti abaddemu naye abantu abasingadde bamanyi nti n'okujja alabika teyazze ebbogo lye yakozesa luli nayisamu pulezidenti waffe olugaayu oyo pulezidenti mu ggwanga lye bayita Uganda tewali muntu yenkanankana Kyagulanyi ali yekka ekyo nkibabuulira mazima bali ku the updates online page like it or not mu ggwanga lye bayita Uganda Kyagulanyi ye namba emu ye namba bbiri ye namba 3 paka ku 10 abasigadde batandikira mu 11 oyo ali yekka mu ggwanga Uganda so bw'oba omwanukula olina okubeera nga weegendereza nnyo ebigambo byo olina okubala ebigere byo olina okubala step by step kati downfall ya judiciary evudde ku election petition 2021 buli omu yali yeewuunya lwaki Robert Kyagulanyi Ssentamu agenze mu kooti ku basajja bano bamanyidde ddala nti omwenda nti Mwai Museveni ye yabalonda munnange ono pulezidenti gwe tulina predictinga future yatunula mu maaso n'amanya what next era agenze okweyoleka nga judiciary agikubye ku ttaka yeeweddewo judiciary eweddewo tewakyali agenda kuddamu giwa respect abo abasajja ne beeteekako biwiigi bwe bati ne baziba maaso wano ne bateeka ku mutwe nga ffenna tubatya nogamba abasajja basobola okwogerwako abasajja basobola okubagambako maama yandibadde no high court yandibadde no court of appeal naye kibayita supreme court mmwe nnyini mwe mwaganye okwewa respect bw'oteewa respect tewali asobola kugikuwa n'olwekyo yembeera eguddewo nti judiciary yo eri ku ttaka obudde buno NRM baloya ba NRM ne gundi secretary general bali mu bato twetaaga zaffe musajja mwe mwamulembezo oleeta obujulizi kati lutalo kitegeeza kati omupiira guli gye bali babatandika okwekuba fengeno NUP tugenda mu maaso ate nga mukimanyi twa kooti kati omupiira gwazze mu bantu kooti y'abantu kati yeetuula mpira gwazze mu bantu buli wooli oli mulamuzi Ssegirinya nze ndi Ssaabalamuzi owa Kawempe North nawe osobola okubeera Ssaabalamuzi mu kitundu kyo tulabe nga tulwanira the victory of our president that's none other than Robert Kyagulanyi Ssentamu eyawangula akalulu ka 2021 presidential election n'olwekyo tegunnagwa Kyagulanyi Robert Ssentamu ye yawangula akalulu kiri ku likodi n'olwekyo buli muntu kati mulamuzi Mr. Update wamwe nze Ssaabalamuzi owa Kawempe division era olunaku olwaleero nyambaziddwa ebijolobero byange ebinfuula Ssaabalamuzi era musobola okukeberayo ku page ebifaananyi mbibateereddeyo nga Mr. Update nzigumidde mu bijolobero byange n'olwekyo Owini Dolo ye gaamubugumye dda mutunuulidde bwenti nga tanyega ng'oyinza n'omulinnyako n'omuyitako naye bannaye mu nnaku ezaakayita emabega kaawo
abadde ayogeza boggo n'omugabe munaye omuntu gw'oyogerako bw'oti omumanyi bulungi nnyo Kyagulanyi omumanyi bulungi nnyo ovanga ku musajja ayimirira n'agamba nti no is no, yes is yes. Oyo Robert Kyagulanyi Ssentamu oyinza omuyimiririramu gw'Owiniddolo ensi yonna etya Kyagulanyi gwe ng'omuyimiririramu bwana Owiniddolo ogenza omiitinze mwami Museveni more than 2 times omumiitinga kuki gwagenda okusala omusango nenga bw'omiitinga mwami Museveni on a daily basis omulaba nakuga kati genda okole bwoti genda obatabukire genda obavume genda obachomere genda obaboggolere ne tusirika ne tubeera kamu. Kyagulanyi Robert Ssentamu yanasudde bunasuzi pesa limu bwati nagamba nti ekiriwo mukimanyi tya omusango ngujjeeyo mu Supreme Court ne batandika okwetomera bokka na bokka betomedde bokka na bokka. Jukira abaloya ababadde mu musango ogwo abamu babadde bali adda zironi abamu babadde beewola timunange musango weguggwa nja kusasula musango weguggwa nja kuwa kati enaalemwe bagamba kemuwozezaako haafu naffe tubawaako haafu. Baloya bagamba ezaffe tuzeetaaga zonna nga zijjudde because siffe tulemeddwa okukola ogwaffe twagukoze wabula mwaganye okuleeta obujulizi mwalemesezza omukulu okuleeta obujulizi ye n'aguvaamu n'olwekyo ffe yadde tukozeeko haafu twetaaga zaffe. Kati bato eri wakati wa Secretary General wa NRM ate ne baloya ba NRM feno tunyeenya kagatto Mr. Update twabagamba ate nga tebinnaggwa ne kooti y'abantu nga bwetuula. Oyo Robert Kyagulanyi Ssentamu solution yali emu yokka mwami Museveni kuta ntebe mu mirembe n'okwata entebe n'ogiwa Robert Kyagulanyi Ssentamu bannayuganda gwe baalonda yokka ye yali solution. N'ebino tebigenda kuggwa mbabuulira mazima tebijja kuggwa tebigenda kuggwa. Tosobola kuddira maanyi g'abantu ge baakera ku makya ne balonda akalulu n'ogamba nti amaanyi g'abantu ogenda gabbitweyinga bwotyo ku muntu eyalondebwa n'ogaana okukwata entebe okugimuwa nga mwami Museveni kiri ku likodi gwe wagenda mu nsiko mu 8 naye nga n'akalu baali tebabbye nako kako baali babbye ka muntu mulala nnyo by then wafuna akalu kamu ne n'ogenda mu nsiko n'ogamba nti ogenze okulwanyisa ekibba bululu nga n'akalu tebabbye kako. Mwami Museveni kye yakola mu 8 kankibabuulire kiri bwe kiti kiringa omubbi bw'anaakunyakulako akakuufu mu kibuga oba n'akunyakulako essimu n'adduka nayo ne wabawo abamukugobera ne bamukwata essimu ne bagenda nayo. Mwami Museveni kye yakola bwe yagoba omubbi mu 8 bwe yamukwata essimu n'abeera nayo akakuufu n'agenda nako paka myaka 37 olwaleero ng'akyatukalakata. Can you imagine? Neno ddira Robert Kyagulanyi Ssentamu afunye millions ez'obululu n'ogamba nti bannayuganda abogera bayisa bwotyo mu mpisa bwetyo tujja kubalabisa nga bwe twabagamba era yabagamba ng'omusango guno agugendamu either tugenda balabisa oba tufunemu justice yaganye okulabisa ne kujja. Mbabuulira mazima Uganda tebakyagiriko organizinga nga nsi erimu justice tekyali recognized. I'm telling you tekibangawo ebbanga lye tumaze nga tulwanyisa mwami Museveni tewaliiwo muntu yalabisiza mwami Museveni nga Robert Kyagulanyi Ssentamu. Buli institution yonna agikubye n'agiteeka ku ttaka. Kati webalabye ekyo tekibabalidde batandise okuteekawo diversionary batandise emmotoka Robert Kyagulanyi Ssentamu wagifuna otya URA tugenda gibuuza bagambye mbu simanya ani awo ono gundi saabalirizi wa gavumenti mbu Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda diikire yalinga ebyobugagga bye ebyo byonna mwagala kutuwugula tugamba nti twawangula akalulu. We want our victory back. We want our victory back unconditionally because akalu twakawangula namwe wenyini mukimanyi ti akalu twakawangula. N'olwekyo bana abasajja twabagamba tetugenda kubazikiza paka kino tetugenda kuzikiza kubanga toyinza kuddira muntu akedde ku makya asimbye layini musana gumwokezza alonze mukulembeze we n'ogana okumulangirira kyova olaba mwe wenyini mutandise kati okulwanagana mwekkalwa musango ng'ate mbabuli amazima Kyagulanyi bagamba ku bukodyo bw'alina tannaba nakutoolako yadde akamu tannaba yadde aka just tukyali kiggula luggi akyali kiggula luggi yadde akakodyo tannatoolako yadde akamu. Yabagamba ne mulowooza nti asaaga kati judicial eri ku ttaka eyo tegenda kuddamu kuweebwa respect. Mbabuulira mazima kati Segirinya ne bw'otwala mu kooti olwaleero era nebeerera muli kati tekiŋŋana nakwata ssimu yange nga ndi muli mu kooti Mr. Update
ne waba wankubira simu ne nkwatalo bangambire nzija tewakyali because judiciary efudde kuva waggulu kati eno wansi bwe kibanga Supreme Court eremeddwa okwewa respect ongamba oti anti zino lower court zigenda kubeera nga tuziwa respect tekisoboka mwe bennyini mwe mwetidde ekintu mwali mukkiriza obujulizi bwaffe ne tubuleeta ne mubutunulamu ne musala omusango mwe mundaba gye mwandigusazeemu naye n'obujulizi n'obugaana bane mwali mukirabyewa muntu kyagaana obujulizi mwe mwali mukirabyewa olina agamba nti tondeetera bujulizi sibwagala kiri ku likodi buli muntu yenna bw'obanga olina kyokireyiminga akubuuza seggirinya bring the evidence kasita presenting evidence that is a clear manifestation nti oli mutuufu oba oli mukyamu naye omuntu agamba nti obujulizi sibwagala bale mwerabisiza nnyo ono alifunsidde olwo naaludde okumulaba bannange ekimu ku kikakasa omuntu nti kyayogera kituufu oba bujulizi naye n'ogamba omuntu nti no obujulizi tubwetaaga munaye mwe mwerabisiza kakati kagaba bugume actually buli institution yonna eya gavumenti tugenda kugirabisa bwe tutyo onalebo Robert Kyagulanyi Ssentamu tozikiza mukama waffe nyweza w'okutteweewo tota taata tota w'okutteweewo twabagamba kana akalusike ka bulijjo ke mubadde mujja mulaba ne kabbibwa ne mujja ne mubba sike ka bulijjo temulaba nze Ssegirinya nawangula obwemupi ne siri happy why because gwennyina okulayira naye yabbibwa mumwali mukirabyewa ne balangirira omuntu nti awangudde abantu batabeera happy Electoral Commission yalangira Mwai Museveni nti awangudde akalulu nga abasanyuka balina kukwata mitwalo 3 mitwalo 5 gibawa bawa suwani ya mmere basuubiza bino nabiri mbu basanyuke omuntu okusanyukanga balina soka muteeka mu ssente can you imagine ng'omuntu okusanyuka balina soka muwa ssente nti wayisanyuka naye gweranga Robert Kyagulanyi Ssentamu nti yayawangula akalulu olabe happiness ey'abantu Bannayuganda bali mu diaspora ababadde balina essuubi okujja wano nabo beeyagalire mu nsi yaabwe n'oli bamalamu bw'otyo nenga omulimu gwonna bagukoze omanyi Bannayuganda bali mu diaspora amanyi ge batadde mu kulaba nga Uganda eno transforming from step A to step B ng'essuubi lyabwe babadde balirina nga bagamba nti naffe twava e Uganda myaka 10 myaka 15 myaka 2 ne twetaaga bukulembeze bukyuke naffe tuddeko ke Uganda tujaguze olwalero essuubi lyabwe nolimegula bwotyo mwali mukirabyewa baseneta mu America ne batuula ne bagamba no akalulu akagwa tekali free and fair nako olwajjo era video nagibatereddeko ey'abaseneta abatudde mu America ne bagamba nti no the election wasn't free and fair European Union ne gamba nti no the election wasn't free and fair bamitinga ne Mwami Museveni ne bamugamba nti naye akalulu kalimu obubbi n'abeekalizaamu no don't interfere with Ugandan politics ng'abeekalizaamu ne bamutunuulira bati munanga ate munaye akanaafa tekawulira ngombe mbabuulira mazima this is reality omusajja kano eri Muammar Gaddafi bw'atyo bwe yayogezanga arrogance omusajja gwe bayita owa Zimbabwe Mugabe bw'atyo bwe yayogezanga arrogance n'ebyaggwerawa it ended in tears byagwera maziga bonna bamutunuulidde bati bamutaddeko amaaso ayogeza arrogance yalina aba European Union nalyoka baboggolera naye omukulu ono abantu baboggolera abamanyi bulungi nnyo so bigenza okuwunzika nga Robert Kyagulanyi Ssentamu mu bino byonna nga ye muwanguzi olwekyo olyokanga nojja noyingira politics w'eggwanga Uganda the elected president of the Republic of Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu bino twandibirabye ddi judiciary ng'abantu babadde bagitya ng'omuntu awaaba omusango n'alinda bagusale naye nga alengedde olupu olwo ze zigenda okubeera nga ziri mu musango ogwo naye n'agamba akaninde bagusale ogenze mu byafaayo by'eggwanga Uganda ng'omusajja eyayimiridde ku magulu ga abiri n'ogamba nti no ekikyamu kiba kikyamu n'ekituufu kiba kituufu long is long right is right
omuntu asobola okwogera ekyo kyokka bamuyita Robert Kyagulanyi Ssentamu. Thank you so much, our president. That's why I respect you and I will continue respecting you because totuletinze down generation yaffe oyina ekintu kyogiraze nti omuntu obanga oyimiridde ekigambo kyo kiyimirireko. Robert Kyagulanyi Ssentamu, thank you so much. Thank you so much. Bana abasajja obalazeeko. Kati we balabye abasajja bano nga tubatuddemu NRM yo yennyini yabadde etandiseewo ttiimu ya propaganda. Leo basajja mu banne we mutula bakama tumutuyita mbuzi badde batandiseewo ttiimu ya propaganda bamuwadde motoka ave mu musango. Ate motoka gye mugamba nti mwamuwadde ave mu musango ate ne mutandika okubeera nga mu questioninga URA ate ne mutandika okubeera nga mugamba bano ababalizi b'ebintu ebyabakozi ba gavumenti babenga bagikebe kale noga nti abasajja no balya mmere kitugima abaana propaganda bamulese n'agaana okukwata. Kati tiimu ya NRM yadde efunyeewo kitiimu ekya propaganda. Olwaleero baloya bali mu kulwanagana ne Secretary General olutalo olubadde wali ku Supreme Court nga bagundi baamuka lubadde lw'amaanyi nnyo. Twabagambye bye twabagamba ne tubagamba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu muyita bw'omulaba dduka oyo teyajja yekka God sent. Mbabulira mazima kino ekintu mujja kiraba mu maaso mulabe nti ono God sent ono omwana Kyagulanyi Robert Ssentamu aliko amafuta ag'enjawulo muntu gatasobola kulaba naye ng'agalina. Kyovala buli kintu kyonna mumulowooza lwaki buli kyatandika akiggusa. Tubadde n'abantu wano mu struggle naye ng'oli atandika ekintu ekikoma mu kkubo. Kyagulanyi Robert Ssentamu ye musajja gw'osindika mu lutalo n'omugamba nti ninze results oba oli awo n'akuleetera positive results yekka mu ggwanga lye bayita Uganda. Kyova olaba twabagamba ti genderera nnyo nga Kyagulanyi alina ekigambo kyayogedde. Ekigambo kyayogera tayogera bino byaffe byaba Mr. Update bye tusaagiriramu akyogera from the bottom of his heart wakijja wano ku mutima n'alyoka akyogera. Kati abantu baffe abatamanyi bagenda ne babiraba mu maaso eyo nti kale kino omusajja yakyogera. Gwe tandika okutunulira ennyimba ze yayimba nga tannaba nakujja na wano ku political scene nga tannaba kubeera nga ajja abeere mu byobufuzi bino ebyaffe ebyokuvuganya. Goberere ennyimba ze yayimba damozi goberere. Kyagulanyi Robert Ssentamu yatandika charity nga ffenna tetumanyi nti maaso eno alibeera omusajja ow'ensonga bw'ati. Kyagulanyi Robert Ssentamu yatandika okubeera nga ali associatinga n'abazungu ng'abazungu bamulabamu omulamwa nga tannaba nakujja eno mu politics. N'olwekyo omuntu bw'atyo bw'omulengeranga ng'alina ekintu kyatambuza ddamu otunuulire background ye yali etya. Bw'otunulira background ya Robert Kyagulanyi Ssentamu bino byali mukola tobyewuunya. Katonda yali yamuteekako dde ekisa kye. Kati abantu baffe kye babadde batamanyi. N'olwekyo omusango guno mbabuulira mazima gubadde gwa byafaayo nnyo ensi yonna. Genda ku CNN, genda ku Al Jazeera, genda ku mikutu gy'ensi yonna gyonna gyogera ku Uganda n'omusango guno nga abalamuzi ba Supreme Court y'eggwanga lye bayita Uganda bwe beeswazizza bwe beerabisizza. Tebakyalina respect yonna gye balina okubuulira mazima. Ne bwajja kati ku mukolo ne bagamba nti owinyiddolo nze omukolo ntambula butambuzi ne ŋŋenda manya nti waliwo ekitali kituufu naye nga lwaki otuuka mu mbeera bw'etyo. Ate abantu baffe beerabira nti gyotega amaggwa we bakugoba gye bakuzza bino ebintu mubikola naye ate mu future n'abaana bammwe bibakwatiramu. Saggirinya bwe neeyisa obubi mu nsi muno Naggirinya bamutemeddeko ettaka mu future bajja gamba Naggirinya ntaata w'oyo teyeeyisanga bulungi naye Saggirinya bwe neeyisa obulungi. Mbabuulira mazima mu future bino bye mugenda okukola olwero Naggirinya ayinza okusula enjala nga weemuli. Ayinza okusula enjala nga weemuli era mugamba nti bambi Saggirinya banne babadde babeera obubi abadde abatwalira emmere naffe Naggirinya katumufunire ekyokulya. Naggirinya busobola okukyenca n'abula omulimu ogw'okukola nga weemuli tekisoboka. Ne bwenfa kati Mr. Update omwana wange nkimanyi ettaffaali lye natandika lijja mufuula ow'ensonga mu maaso. Ne bana abalamuzi kye beerabira nti olwaleero ky'okola kiyamba famire yo ate naawe ne kikuggulirawo ekkubo ery'omu maaso because ffe ffenna tugenda kufa tuve mu nsi muno tugende. Naye kiki kye tulese legacy kintu kikulu nnyo. Waliwo kye bayita legacy kintu kikulu nnyo. Boogera mu nsi gye bayita Kenya
omusajja gwe bayita Malaga yagenda mu byafaayo by'ensi yonna. Malaga by then Malaga we yasigambira by election wakati wa Uhuru Kenyatta ne Raila Odinga nali Amsterdam Netherlands. Naye radio ne TV za Netherlands n'abantu bonna abaddaaki bonna nga bonna boogera ku nsi gye bayita Kenya because nga muntu beewuunya omulamuzi asobola okudiikira yalinga by election mu third world country. Malaga nakola kye bayita likodi. Malaga tayina nsi gy'atasobola kufunamu mulimu. Mbabuulira mazima, this is reality. Malaga ne bwagenda mu America ne bwagenda atuuka bamuwa mulimu nti sebo yagala kukola mulimu ki because yakola legacy n'adiikira yalinga nti akalulu tekali free and fair n'adiikira yalinga by election mu nsi gye bayita Kenya. Oyo n'agenda mu byafaayo. Bannange ani atayagala kukola byafaayo ng'ebyo because bino byafaayo bye tukola bikolera abaana baffe future ate naffe okusigala byafaayo nga twogerwako nti bannaye omusajja oyo yakola ekirungi. Olwo twogera ku Robert Kyagulanyi Ssentamu tumwogerako olw'ebyo byazaakola n'ebyo byatudde Uganda n'abaako wagituusa. Gwe okimanyi singa Robert Kyagulanyi Ssentamu teyajja singa batusajingala okusijeni singa Robert Kyagulanyi Ssentamu tataddewo mbeera eno kubanga mu Uganda kati kyetwasigala nakyo ng'ekyobwerere oxygen singa ne oxygen tumusasulira ng'obossa olina gaasegirinya okuva ku machossa sasulayo ssente oxygen singa naye tumusasulira naye okujja kwa Robert Kyagulanyi Ssentamu kukyusizza ebintu bingi nnyo mu ggwanga lye bayita Uganda mwe kye mutamanyi abantu abali wano ku the Appreciation 9 page bingi nnyo olwa Kyagulanyi okujja kwe kukka ebintu bingi bikyusa mu ggwanga lye bayita Uganda ate nga bingi bikyakyuka kubanga ye yajja okubeeranga yajjanga political messiah waliwo bayita political messiah. Kyagulanyi is a political messiah yajja okubeeranga anunula ensi eno gye bayita Uganda. Chance yazze mu 2021 Uganda n'aginunula wiini ye n'enyagibwa. Mumulowooza Katonda musanyufu. Katonda abeera ku sayidi y'abo abanyigirizibwa. Lwaki Katonda ali ku sayidi yaffe? Ffe tunyigirizibwa. Katonda yagaba obukulembeze. Katonda yakuta obukulembeze n'abwa Robert Kyagulanyi Ssentamu ne bunyagibwa ku maanyi g'emmundu. Gwolooza Katonda ali happy. Gwolooza lwaki system eyuga batagala na kino batagala na kiri batagala na kino batagala na kiri. Mbabuulira mazima, enough is enough. Buli munnayuganda waali munyiivu, buli muntu wamutuukako tali happy. Lwaki abantu basuubira ti ku mulundi guno gwokka lwe bagenda okubeera nga bakyusa eggwanga lyabwe Uganda, era abantu ne beetaba mu kalulu ne basalawo eggwanga lyabwe Uganda balikyuse. Akalulu kaabwe ne kanyagibwa ku mudumu gw'emmundu. Kyova buli muntu gw'otuukako yenna munyiivu, buli muntu munyiivu. Mbabuulira mazima, gokola save ne bwobeera mu takisi ng'otudde buli muntu akuliraanye omusaabaze muno ogenda okulanga munyiivu naye gwe rangira Robert Kyagulanyi Ssentamu nti yawangula akalu olabe happiness egenda okubeera mu ggwanga Uganda. N'olwekyo kintu kino mwe mwakitandika naye kimaze ne kibatuulamu okujjako ng'okutte wiini ya Kyagulanyi n'ogimuwa n'ogaa nti bannange engo tosobola giteeka mu kaveera, empologoma tosobola giteeka mu kaveera kaddugavu. Wiini yiyo ngisesemye Kyagulanyi Robert Ssentamu ne bamudiikira yalinga ng'omuwanguzi ow'akalulu ka 2021. Mbabuulira mazima, Uganda lwogenda okulaba happiness nga ezze ku feesi z'abantu, naye watali ekyo tewali muntu ali happy. Mbabuulidde ku bantu ba diaspora. Eyo diaspora community gye mulaba contributinze 90% towards our struggle. Era abantu mu diaspora essuubi lyokka lye baayina lino, era ne bateekamu buli kimu ne bakola buli kimu kyonna. N'olaba omuntu n'atoola akantu ke n'akajja ku luwuzi n'agaa Segirinya muyamba abaana, Segirinya bambi mwongere mu kino, Segirinya mukubye ebipande, because campaign yaffe yali sponsored by Ugandans in diaspora and Ugandans at home. Ffe campaign yaffe etwagitambuliza. This was a people power campaign. Bantu be batambuza campaign eno ng'omuntu gwe tuvuganya naye Mwami Museveni akwata mu kitabu ky'eggwanga Uganda sente zandigenze mu health sector n'azijjayo n'aziteekambya obufuzi, sente zandigenze mu education sector n'azijjayo n'azisambya obufuzi. Fenga twekwanya bwekwanya ne tutambuza campaign ne tuwangula akalu ne katunyagibwako ne tubagamba akalu kaba mugamba nti kanyagiddwa, ffe katuleeta obujulizi obulaga nti akalu kanyagibwa. Bujulizi otwasazawo okubuleeta kooti ensukulumu mu ggwanga Uganda negamba nedda obujulizi obulaga nti akalu kabbibwa temubuleeta. Kani imagine omuntu n'agaana obujulizi.
olwaleero watuwadde mu campaign nga buli budde mwami Museveni ne minisita Achenge baleeta updates eza covid ono afudde oli afudde beeyongeddeko 3 kati oba byakomyewo ebyo ezo updates za covid because yayagala yekweke mu covid adaivatinga abantu abajje ku mulamwa awo wonna abantu nga bamulaba wonna abantu wonna nga bamulaba ne bamugamba ne bono ogamba social distance tujja gikuuma ne bono ogamba twambale maski ku lunaku lw'okulonda tujja kuzambala era abantu maski ne bajambala social distance ne bagikuuma abantu ne bebereramu ne balonda president gwe bayita Robert Kyagulanyi Ssentamu n'alondebwa ne tulinda Robert Kyagulanyi Ssentamu alangirirwe n'atalangirirwa ne bakozesa social media okugijjako okubeera nga baagala babuzeebuza abantu ne batakomaoko ne bakozesa TV stations ezimu era okubuzaabuza abantu ne batakomaoko ne bakozesa radio stations ezimu okubuzaabuza abantu social media bagenza okugizza ng'obujulizi bwaffe bonna twabutegeka dda ne tubagamba this is the right time to present our evidence in courts of law ne tugamba nti mutuwa omwagaaja ffe tuleeta obujulizi ffe mwali tulese ne tuleeta obujulizi tugenda mu cross examination mwami Museveni najja n'agenda mu cross examination wali mu Supreme Court abantu ne baawulawo ne bagamba nti bannange NUP eremedde okuleeta obujulizi oba bano be batuufu naye neeyo kyasi n'otagituwa gwe n'osuubira tujja continuinga n'omusango gw'omaze okulaga oludda mwawunzise mwerabisiza muwunzise mweswaza judiciary tekyaliwo judiciary mu ggwanga Uganda tekyaliwo era biri batatuoza 3 arms of government n'ogamba judiciary legislature beach ebyo kati byaweddewo Ssegirinya bano abasajja bamaze okwesuula mu ntata mu judiciary executive legislature byaweddewo judiciary temukyali ku core arms of the government temukyaliko kino kibalabisiza nnyo ne kitwaliramu ne Ssaabalamuzi nawe Ssaabalamuzi omusajja omukulu omulamba n'okkiriza ofiire mu kino ekintu n'ogamba no reputation kanjitte Ssegirinya nze okufiirwa reputation at least nze nfa I'm telling you eno statement kanjiddemu nze reputation yange okufa at least nze nfa n'ensigaza kiri kyennyini bagaa nti bambi Ssegirinya waafiiridde nga musajja anywerera ku kigambo kye naye okusinga lw'envambula mu bwensi eno buli muntu yenna nga mpanda lulusu ekyo Ssegirinya kinnuma Owinidolo agenda kuddamu ng'okuweebwa respect ne bwe guba mukolo ne bagamba nti Owinidolo ku mukolo gwali gwosobola mu respectinga baloya babadde bamutya lwaki baloya bamutya because baloya abasobola okugamba tojja kuddamu kuwozesa tojja kuddamu kukola bwoti naye munnaye ffe tuli ba politiciani tetukutya bwana Owinidolo tetukutya because fe ekituleeta ewuwo twetaaga justice not injustice naye gwe kyewakoze instead y'okutuwa justice otuwadde injustice munange bw'obanga odiringa ne bapolitician olina okumanya b'odiringa nabo bano baloya bakutya because bali under your jurisdiction ffe tetuli under your jurisdiction nedda ffe tugenda amalonzi ne tubasaba akalulu ne tubafukaamirira ne tukola buli kintu kyonna akalulu ne bakatuwa ne tusigala nga tulina powers ez'abantu ez'abantu ze tujja naye ewammwe ne tugamba munnaye tulina wano obutali bwenkanya tubali tusaba otulamule bw'olamula obubi era ensi ekulaba bw'olamula obulungi era ensi ekulaba kati bano balooya b'otiisatiisa kuba bo bali under your jurisdiction ffe tuli under your jurisdiction odidde omusango gwaffe oguvuluze oyisizaamu pulezidenti waffe amaaso oyisizaamu aba NUP amaaso katwatuuse ekiseera ne tugamba nti guvuddeyo nkulabidde ne batandika oteekawo embeera tegulina vaayo ate nze aloopye nkugambye ngugjeeyo ate gwolemezaayo gwaki mwe bennyininyini mwe mwerabisiza bo balowooza nti pulezidenti waffe bye yali ayogera nti omusango agenda gujjayo asaaga babadde bali awo ng'agamba ngugjeeyo Wanuman's Army yayita press conference wali egundi ekamocha Wanuman's Army nayimirira nagamba olunaku olwalero omusango ngugjeeyo mulaba mutya baganda bafa abamanyi g'abantu tumugamba nti president w'okutteweewo kakati olwalero bali mu kwetomera bano babanja bano balwanagana nono Kaswero Lumumba bamutaddeko tabo olwalero Kaswero Lumumba gwe weewuunye si gwe baawaabira abadde anona ki ku Supreme Court
abadaduse kuwoya baloya baba nedda temunvaamu tukanye tubawe bweziti baloya bamugamba ffe twagala zaffe musajja dda aleeta obujulizi mu Buganda mwandi mukkiriza n'aleeta obujulizi fatisi ne tubaako enzikakkanya gye tubukkakkanyamu naye omusajja mulemeseza oleeta obujulizi ffe mwagala tukole tutya twagala zaffe kati ye bato eri wakati w'abaloya ne Kasule Lumumba twabagamba tugenda kulabisa each and every institution mu ggwanga Uganda egenda okukola nga teri independent gwokolanga oli independent ng'oli ku mazima na bwenkanya tetukulinaako tabu kasita ojja n'ogamba nti ogenda kubeera nga weekubira ku sayidi ey'oyo eyakuwa ekifo eyakuwa omulimu naye nga byosala tebiri bwenkanya bw'abantu na public kubuulira mazima eyakwalula esiiridde ffe kye tugenda okukola kubalabisa judiciary kati yo downfall yaayo etandise lwaliro nolwekyo mu nsi yonna judiciary y'eggwanga Uganda egenze mu lwedi babataddeko lwedi kati babamyusiza mu ggwanga ne bayita Uganda abo tewakyali agenda kuddamu bba wa respect birabadde baye landi comrade landi friend landi comrade musobola okuddamu kati ne mubyogera mwerabisiza naye nga kintu kibadde kitono nnyo omusajja abagee nti bannaye tuli musango tuwoza bw'oba olina byogamba mwami Museveni kala kubira essimu naye ssebo n'ovuga n'emmotoka n'ogenda mu State House ffe n'osuubira tujja sigala bintu bwe bityo ebyekiralu bw'ogenda mu meeting omusajja bw'ojja eno buli owinyidde olwabadde ava mu State House najja nga enkya waliyo okuwulira ng'abeera mukambwe nnyo ayagala sanyusa mukama we n'abeera mukambwe n'akabuwala tuga nti omusajja kiki omulamuzi ate obeera otya nga looya abadde 2 in 1 nga ye looya ate nga ye mulamuzi noga nti kakati ffe twawawaabira omusajja kati ate ye nga munyiivu nnyo ku sayidi eyeeyawaaba ne tumugana naye kiki ekizibu kyo ki leka kanso waffe Medard Ssegona sabumiitinge annyonnyole ki ekyatuleeta aba ayogera n'amuyingiramu balooya basayidi ya NRM tabakkiriza kwogera ye looya ye mulamuzi ayagala asanyusa mwami Museveni bigenze okuwunzika ng'eyali ayagala asanyuse ate ye gamuhunyidde ate nze amanyi mwami Museveni used and dumped kyagenda okukola kati agenda kulaba nga owunyidde otakyalina respect nkugambye oyinza okulaba nga akoze reshuffle ya Supreme Court n'agigoba n'aleeta abalala kuba agenda kulaba nga tebakyalina respect buli we bagenda abatwala misinde tekyali abakkiririzaamu basajja batu abatidde political career agenda kusuula eri oyo mumanyi yo olumala okukozesa bwati n'ayisawo kyayagala ng'asuula olumala okukozesa ng'asuula nkugambye temukyewuunya ne mulaba ng'omusajja oyo alonze pano endala eya Supreme Court because bano bamaze okwerabisa bamaze okubeera nga tebakyalina respect tebakyalina we badda because katuli muntu gotwala mu Supreme Court asuubira abantu bagenda okusangayo ng'abatunuulira abakeneka n'obakeneka because bali exposed bamaze okubeera nga beeswaza tekikwewuunyisa ng'aleesa abalala n'olwekyo mbabuulira mazima eno NUP twabagamba tugenda kukola ebintu nga byanjawulo NUP tugenda kukola ebintu nga byanjawulo bannaffe babadde bakola ffe si bye tugenda okukola tugenda kukola ebintu nga byanjawulo ate nga biri ku mulamwa kubanga bannaffe ababaddewo abamu babadde bekkiriranya ne dikiteeta ffe si bwe tugenda okukola ffe tuzze kukyusa ggwanga Uganda tetwagala kubuzaabuza bannayuganda tubakuumire mu nzikiza kyovala Robert Kyagulanyi Ssentamu yabagamba saagala kuumira bannayuganda mu kizikiza nga balowooza waliwo obwerufu obugenda okuva mu Supreme Court omusango kangujjeyo mbalage nti wali bwerufu bugenda kujja ekyo kitegeeza oyo yatulengerera eyo ntugga yaffe yatulengerera because waliwo abantu bamwe abadde balina obwesige mu Supreme Court ababadde batamanyi bigenda mu maaso ng'oli alowooza kyoba munnange tunaafuna amazima n'obwenkanya Robert Kyagulanyi Ssentamu n'agamba nedda nze nalengedde dda saagala mbakuumire mu kizikiza abandi badde beeberera mulemu okwebereramu nga mulowooza waliwo justice egenda okubeera nga eweebwa NUP teri n'olwekyo ffe nga NUP tetuli lwedde at all okukumira bannayuganda mu kizikiza egenda kubeera B egenda kubeera B C egenda kubeera C kyokora ne mu parliament y'eggwanga gye tulaga tugenda kubeera nga ebintu ebyaffe byerufu nga biri open
waliwo yangambye Ssegirinya leader of opposition muleetaani obudde buno si ffe tulina okuleeta leader of opposition. It is NRM government erina okuleeta leader of opposition. We are the government in power. Nchiddamu, we are the government in power. Nolwekyo bw'owulira omuntu yenna ali mu debate leader of opposition simanyani biki ebyo mumanye tebali naffe. We are the government in power. Like it or not, we are the government in power. It is NRM okubeera nga ereeta leader of opposition. Era ekyo ekibuuzo mba mukibuuze ba NRM nti leader of opposition mugenda kuleetaani because ffe tuli mu ntebe ey'eggwanga lye bayita Uganda akalu twakawangula with 89%. Ekyo kiri ku likodi. Ekyo ng'oyagala kikonfaminga bateekewo independent court etali Supreme Court eno gye twavuddemu batugambe nti mu submitinge obujulizi obulaga nti mumwawangula akalu tujja kubuleeta but kooti ze Uganda ezo zo twazinaabye ne wajjawo kooti ng'atetuula na mu Uganda ng'etuula mu nsi nga America ng'etuula UK etuula mu nsi ng'eza Europe eziri ku level eya first world country. We are ready to submit our evidences eziraga nti twawangula akalu naye nga kooti etuula Uganda tetuli ready kuleta actually ne step eyo mwagitulemesezo gituukako naye ayagala okukakasa nti Kyagulanyi Robert Ssentamu yawangula akalulu. Ensi nga America eteekewo tribunal egamba nti bannange muleete obujulizi bwammwe obulaga nti mwawangula. UK eteekewo pano muleete obujulizi bwammwe obulaga nti twawangula. We are ready to submit our evidences eziraga nti akalu twakawangula era omusango eguba gwa kusalibwa tumanyi nti gujja kusalibwa mu mazima n'obwenkanya. Naye kati we twogerera teguyinza salibwa mazima n'obwenkanya ng'abalamuzi ba Supreme Court bali mu nkwawa za dictator kyabagamba kye bakola. Ne bayogeza ne arrogance. Omulamuzi obeera otya ng'oli arrogant? Can you imagine? Omulamuzi n'obeera arrogant. Omulamuzi oba kyobalanze ne bagamba nti Mwai Museveni alonda abantu bano nga tebamanyi lolozi zaabwe because omulamuzi olina kubeera nga owuliriza both sides then no ruling out. Naye omulamuzi alaga side akumalamu amaanyi because Honorable Kyagulanyi Kyobola yagamba Chief Justice ensulo y'amazima but in Uganda tuyina Chief Injustice ensulo y'obutali bwenkanya mu Uganda gye tukola ki gye tulina. Nolwekyo awe tuyimiridde era mbategeeza bannayuganda tetugenda kuzikiza paka ku muntu asembayo akalu kaffe twakawangula. Nolwekyo mwabadde boogera ku leader of opposition mbeegayiridde ekyo saagala kuddamu kukiwulira njagala debate eyo yaba NRM. Ffe debate eyaffe we are the government in power because our president yawangula akalu. Mwebale nnyo mwebalire ddala nja kukomawo bw'wanaabawo update eneeba eriwo mubeere bulungi. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda.